abasajja bali sabuti wadde bafeintinga tugenda tukumusajja omusajja yafudde salongo bategeere abaana 10 ainako batano atenga salongo nga nabalongo sibabe nga maze myaka 5 mwebili kibata salongo akirina olwakoze DNA nga ainako batano nabalongo sibabe yafudde buki aliwone yasomo kazi muri bakufa oyateye agenda siwa nyo omuzungu yasomo kazi amzalida bana baduga Nena ye mulalu botosa akuchira bantu ndi muzungu oyo mukazi gwe ndi badanzali abana bandi badde bazungu chomera agenda ku DNA enga byo nobi obirinze omanye eti ngenda kuguma antya ekyo kukuba omukyala sebu atokira mukomera ngate gobera ku maid ne we yagalika mwe batidde nnyo bya mwe bakazala bulo badi enyinyo la bya Grace Khan tubimalirize tulabe DNA endala mbadde jaganyo mpe Grace Khan bye yogerera yenga iyo muntu kale Munange mbulira bulungi nnyo era mukulu munnange Prince Oma nze ndi omukyala mukristaayo iye musiraamu naye mbadde nsaba alo mulungi ali waggulu aterabira bantu be akimubalire taata anaye kati wabadde olyawo nga kubira akasimu yakoze atya ebyo bibeera bingi bibeera bizibu munnange okunnyonnyola naye all in all Katonda ye Katonda ndi musanyufu. Ngai Katonda ye bale. Amina. Akakula kawadde erinnya. Bali bakawadda naye ndowooza naye ngala taata maybe ajja kukongera ke eddala lyayagala kubanga jjajja ye yali yakawa. Jjajja we yali yakawako dda. Kati tusuubire enkolagana eddiddewo ddala bye bali ababadde beereeta ku social media aboogera ebitakwatagana. Madam nyinza utogera bingi naye ndi ready okusupporting taata w'omwana wange mbuli ngeri ndi ready omulwanirira okulwanirira ekitiibwa kye n'okulwanirira bibi eggwanga lye kubanga musoga mwene mwene ekyalabyo n'ebyaliwo musonyiwe taata naye ajja kwogera nabo naddala abakyala waliwo omuvubuka postinze kale fenna n'atunyiza ku kididi ng'alina byayogera oyinza muwayo bubaka ki munange ensonga ezitalina makulu mukulu bebi wayini yatugamba tetuziwa nnyo makulu bw'obeera ate nga mwine olina kyogoba ginodda ku bitalina makulu n'abantu b'otamanyi oluusi bitawaanya ndi musanyufu olwa taata w'omwana wange Prince Oma musanyufu omukulu omutulabira singa oba omulabyeko nti ffe abakedde tumwagala nnyo amiina mwebale mwagala mweyongere omwagala katweyongere okuba obuyimba bwe amiina we mbaagala bambi neyanza neyanzeeko kunkubirako bambi abakulu bamukedde mwebale kulera grana mwebale kubeerawo taata waffe ffe tumulina amiina amiina olunaku olulungi gule amiina dia ebizibu byazenga nabyo Grace Khan Ne katinga mpida yebaza Katonda omusajja agenda kudda mwamuzalira omwana omulala kubalaga musanyufu nyo abonye n'olubuto ne lumuleetera n'okuddema bigambi okuyimba atenga yo mu kubakazi abamanyi abaine eddoboozi eddungi kakati atana soma Bukedde genda osome Bukedde olabe ne story DNA omuzungu atuze omwana atuze eyamuzalidde abaana baddugavu kola DNA ng'okimanyi nti ebizibu gy'ebiri ebyokkola DNA n'ozuula nti abaana sibabo notanga kutaba omuntu bana okuba omukyala walahi agenda nazala abaana abalala bangi nyonga sibabo nga gwoli mukomera kakati waliwo tulagate onenno kali ate waliwo yakutusa obukutusi baba akufa kasaba nalemera ku DNA kati tukoli kutufetu kuzabukuza abaana bali kusima oyogera agani nganze nakazadde we gwanga ntwalewa Dennis tulagwe ko omami ono nga bakoze DNA esalongo na DNA ewa abantu balina maanyi abakyalina embavu bw'oba togalina nga tosobola kukontrolinga kuza abaana b'omukazi za DNA emazeemu amaanyi wangamba togenda jiko ate lwaki kumalamu amaanyi yagako kuba mu mutima seyo eyasalongo gwamaddeka ebitiibwa nebiggwaawo odda mukunyonyola abantu bane kati munaye nze kati zegumulaba wanonze seguya tenuddamu kumpita salongo tulabye nnyo munnange atamanya naddamu nakuyita erya salongo noddamu nekikuluma buto bannanga abaana ebampitira salongo bonna tebakyali bange naye mujja kiwulira
mujja kuchiwulira tuchabazala nye bwero kati gwe yogera weche Napa tuwa na ulumi kwa feje mbele kwa meidine mbele kwa ganda wa fene bituluma kose oh kale seguya ah pote jiabuze ah ah hey wali wenda we wana nyome mugendo huzala katipiku wende ojigila sirivia we katalika chiseka genarita na yegele dachika kuminatana nga anyo nyola wachaba chala na waka tonda yaba bulude gwe bikuwedde mama angwako kati gukola dini ebao bawa kole dini eyachi ola bikuvuze anti nyonyola lwachi tayina jikola akola yachi ukwaze ne manya umanya ati agenda kola dini mugamba bugayito fayo mukwano mwana waba uwo mugamba siwo mundekere kwa mazo kunkakasa tonnesi gache kisoka ne bono genda nokakasa anti omwana oyugugo ono nyonyolotya ono jyota maso gango ngambe anti munange sonywa nabadde muno kubusa busa kuchi awe nyinyi okambira mukwano tote mbulunji omwana ne muzika kubijja biwa kati tukole chife nga abasajja muweso nyiwe DNA mukuzala na bafe yesi to kakute mense ka buseko we chirogo awe chirogo we bufana na buti bwebo fefe wa baba kazi banange mwegala kati nga musobola okuwerera abatali bamwe No adopting omwana no mukoza no mteka mbuli chimu obana labula omwana nga abona abana gakanka kuze kama mubaka tata katikanku buze okimanyi nti nsobola kuwa omutwalo mu bulungi naonzi bake olukumi nenyiga nnyo ngale nkuwaddo omutwalo nga mungi ate naonzi basiringi lukumi nenyiga byemwera zibazi kuvuddeko zonera zibazi kuvuddeko tikirize tukebeze dini nedda ba lwansonga nze bwe nkuwa omutwalo mbanja gadde era mba nepimye pimye kati gwe bonzibira olukumi lwange ekikolwa kyokubba kibi kati uliriza nze nalabako omusajja yagende jinja akwata omubbi yali amubbi emitwalo egi naye transporting wa mitwalo egi bwe tuyite obusiru nawe busungu aba busiru kati gwe eno nye mitwalo esatu ogenze kufuna mitwalo ebiri omanye ekyo bono zifuna nozifuna okakano yono nye tano anti kakati yasigala bambanja negative mutwalo kati negative enyambira wa Andi andi kati ye. Cheche kugambye tuogenda kudiani ogenda komekerero food day. Afuna justification. Negative eyo. Afuna justification that at least ndi satisfied. Kati tukole dieni okusinzira biendaga. Mwamu manyi muli bakufanya bakutuka. Naye sija jikola. Gorata. Pano bagira bafe. Bagwe mbizibu nenga gotya gara. Ndiye ne so gatano. Basi sija jikola. Esoka. Yeyo. Edwa. Yokufa? Kale yokubiri. Kati gwezi njogere. Ate gwazirina. Eyo kubiri. Ah. Ozerekedde. Kati nze ntandike muchi. Okusoka abange banfana na full stop. Ah, iyo kale yakubiri. Ngabo ndaba. Nange baga nafana na mama wange gwe sala bako. Eyo kusatu. Ya Rosa. Mba akonze. Katulabe mwe. Songa zote zimatiza. Tulabe yanga mula ina byatugamba. Kubate kati tuna kukolera. Yebyo abadde abuze. Sajono ogenda okulaba atende yajja wamanyi naleta amanyi manji nyo kati ngibadde ngenda kubako gwe mugezaako nene ajja kunkuba kamuleke mu bitiibwa ebingi nga okuzizi tewali bwoyo ogamba otya nde bulungi bulamu buli besti tano mpozi gwe yangamulo yaani bakuzaalawa yangamulo yangamulo muyimbi wa reggae ne dancehall muna Uganda amanya gobuzale yenze rubega kasim ndi musajja wangabi ndi musajja muganda muleke producer excel just media 22 me think think ya but man them can do me no yenze kwemwe taweza banzala masaka senyange yaman Kampala nakulirano wenyini wetuli ezana yaman Uganda mkuimba kuna wakutandika di, ebya serious. Mkuimba na kutandika 2010, 2010, okulikodinge nyimbe za mtu zeba ulidako. Ya. Yeah. Aniachi kuteka mwishi okuimba. Chokuimba tuwali ya chinteka muna li nchaga lango omuntu. Aira, ngabo mainte mtu mesibi ya kunonya na kuagala, na li nchaga lelanga mpuzi na mundongo. Aba waluteka mwenye sendi. Maitano, nzi ya nakola video ya mitwalo 15. Eyo jimula beyate bakusobole yamfula celebrity na kati mtwalo 15 nga budget ya transport cameraman ibiki twakozesa tote mitwalo 15 boy kasina bachanga kuimba nali kole emirimu mingi nganga nali ndi business man oli anonya buli wamu omufasi we emirimu nali nkola mu taxi nali ndi bondia nali
nali nsamba akapiira, nali nkola emirimu mingi nnyo nnyo okusurvivinga, so sisaana kuga nti guno oba guli nyama. Kamiyoni omwegatako otya okuyingira mu liro na Irandi? Kamiyoni twafuuka bakyali engeri gye nnali nti mbeera wano zana ng'ate ye wa musajja w'esseguku wali ntebeeroodi, buli waayita kuno twegwako biki ebyo, ne tufuuka bakyali mpola. Wali okola ku security mu kusooka? Nnali nkola ku security. Nze nali omu ku baggala mirikwesi yaman. Musically teyakuyambako? Musically yanyambako kubanga era yandaga abantu. Kamiliyoni gwe namanyirako ba DJ Shiru, gwe namanyirako ba DJ be Kampala, kati aba yanyamba ya date yakikozesa mikono gye. Nze kiri ekyokumpa welo kama afuke kyali wange. Checho che yanyamba. Sija kugamba nti mirikwesi yantwalako ku TV n'abagamba mulo uno. Oba twaliko ku shemu n'abagamba uno ye yanga mulo mulese. Never. Naye kiri ekyokunzikiriza mbere kyaliwe. Kyenyumirwe era kyensanyukira. Tebakusobola walukuba ne lubonyabonya Uganda yonna. Walufuna muki? Kyokaba naye. Ande gwe kye kikulese wano ze kulaba ani? Yanga mulo era okufuuka celebrity luyimba. Kati saafunamu. Kikwatibwako kyogamba nti kikino. Nga. Oyinza okuba alufunamu omukyala n'ofuna n'abaana, naye nti oba nagulamu ettaka oba motoka oba nnyumba nazimbamu. Anti ekizibu ky'abantu ebintu bye batwalanga nga nti kwegamba ebintu ebikalu abantu bye batwalanga ekintu kyo. Naye nze okuva sisitimu lwe yakyukamu n'embeera nga ndi birala, sikyali oli yalamaani va mu byayala, nfunye emikwano mingi, nfunye connection yezi, kati nzuyo nfuse na wachali wa prezido mulamba, kati ebyo bintu byenango ngamba sibifunye mmuko yimba. Kuyimba kulese bingi mani, kwakola yanga mulo okuva eri moli baby, simanyi, you know? Kati yanga mulo muntu yebuuza nti saa zino oli kuki omugamba ki? Ndeta best of young mulo, n'akayimba bakayita namayuse, kenzi zaaka, wulumala show went. Yes, sir. Best of young mulo oluvanyuma lwa bbanga ki? Oh, best of young mule ze luvanyuma lwa myaka nga 10 na gumu okubale na jam system. Nga yo chivuru. Na chikolako. Bajita inakolako kuteba kusobola dance party eyo ku Lido Beach. You remember Chibanda Bobby naja na supporting. Si eyo ka ebivuru kati ebisinga ibadde biri outside. Let me say Kampala naye. Wane Kampala mbadde sidanga mukubalangira chivuru kyange nga omuntu. Kino kiri yongera kuzo mwezi abiri mu bbiri ye Saturday eno. Tuli wano ku Ntebe Road ezana opposite Merinia Motel, we bayita kapande ka Abasiraamu. We tuli ezana era ekivulu ekigenda okubeera ku Chunchu's Auto Spa wano wenyini. Abayimbi kyaba kuwerekedde ku best of young mulo. Abayimbi bakyali bange bonna ba besti bange nga bwe wulidde nti best of young mulo kati. Miliyoni wali? Kyali wange wali. Era musuubira kubanga amanyi kyali wange. Kubeera nga yanga mulo alina erinnya lya Kiganda. Bulijjo mmanyi yanga mulo basi Muganda. Kale. Katuvemu mbuleke. Maso. Kulika eyo mukuwomulamu okuyise gwe wadde otegedde nga mukodomi we wadde afiridde mu eveeta. Dama. Nze si mukodomi wange. Namuwaani. Tewamuwa Zari. Zari. Zari mukwano gwange. Mmanyinazi. Kansoke mbuze. Zari asobola okwekyawa ne Diamond. No, kubadde bayoka ne Diamond atasobola kwekyawa. Omanyi omuntu okuva enaga nti kano akayimba nkayimbidde mukyala maama w'abaana bange kale. Abantu. Abantu baba wakalina ne bazibalekamu. Kale laba. Abantu. Kati nno nawo nsobe. Eri abantu nga tebakyawa. Mukazi watulabe nga tebakyawa ngako. Wesuneko. Wesuneko mu lujjudde. Aha mu lujjudde. Oba tebakukyawa ngako. Kati ate sabajiro bakikuchawa. Temanya like yancha wa gambye. Abalimba. Mutumire. Sija. Atenga yangu manya. Tumira ba exi. Hey, gozan kati ebintu bino, ebintu bya love omuganda ya gamba nti omukwano noga ya lumonde, obufumbo noga ya lumonde, eramira bwa mukisa. Kabuli kimwe kikola ebintu nebigana. Ari no laba omwavu taina na China nga to bufumbo gena maso. Obitegedde. Aha. Yana munaye kali. Katu. Njagala kuba wa mukulu imbalwa Diamond. Dennis Aluyina. Dennis Aluyina lutuwe. Waluwa kapya kaine nakuzina akabadde kankolera.
Dennis, you don't want to run now.